Heavenly Father in Christ Jesus, kitaffe ali muggulu mu Kristo Yesu, thank you for loving us. weebale nnyo olw'okutwagala. We are sending message to you, O Lord Jesus, Tukuweereza obubaka ayi Mukama waffe Yesu that we love you. nti tukwagala. Send a message to Jesus. Weereza Yesu obubaka. You may be seated. Mutuule mu bifo byammwe. Our message today, Omutwe gwaffe olwaleero we shall pick it from James tugenda kugujja mu kitabo kya Yakobo chapter 2 essula ey'okubiri from verse 14. okuva ku lunyiriri olw'ekumi. What does it profit, brethren, if someone say he has faith but does not have works? Can faith save him? If a brother or sister is naked and destitute of daily food, and one of you says to them, depart in peace, be warmed and filled, but you do not give them the things which are needed for the body, what does it profit? Thus also faith by itself, if it does not have works, is dead. But someone will say, you have faith and I have works. Show me your faith without your works, and I'll show you my faith by my works. You believe that there is one God. You do well. Even the demons believe and tremble. But do you want to know, O foolish man, that faith without works is dead? Was not Abraham, our father, justified by works when he offered Isaac his son on the altar? Do you see that faith was working together with his works? And by works, faith was made perfect. And the scripture was fulfilled, which says, Abraham believed God, and it was accounted to him for righteousness, and he was called the friend of God. You see then that a man is justified by works and not by faith only. Likewise, was not Rahab the harlot also justified by works when she received the messengers and sent them out another way? For as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead. Kigasa kitya baganda bange omuntu bw'ayogera ng'alina okukkiriza naye n'ataba na bikolwa, okukkiriza okwo kuyinza okumulokola? Bw'abaawo owooluganda omusajja oba omukazi nga bali bwereere ng'emmere eya buli lunaku tebamala, era omu ku mmwe bw'abagamba nti mugende n'emirembe mubugume mukkute, naye ne mutabawa omubiri kye gwetaaga, kigasa kitya? Era n'okukkiriza bwe kutyo bwe kutabaako bikolwa kwokka nga kufudde. Naye omuntu alyogera nti gwe olina okukkiriza, nange nina ebikolwa, ndaga okukkiriza kwo awatali bikolwa byo, nange olw'ebikolwa byange ndikulaga okukkiriza kwange. Okkiriza nga Katonda ali omu, okola bulungi. Era ne basetaani bakkiriza ne bakankana. Naye oyagala okutegeera gwe omuntu ataliimu ng'okukkiriza awatali bikolwa tekuliiko kye kugasa? Ibulayimu jjajjaffe teyaweebwa butuukirivu lwa bikolwa, kubanga yawaayo Isaaka omwana we ku kyoto. Olaba ng'okukkiriza kwakolera wamu n'ebikolwa bye, era okukkiriza kwe kwatuukirizibwa olw'ebikolwa bye. Ekyawandiikibwa ne kituukirira ekyogera nti Ibulayimu n'akkiriza Katonda ne kumubalirwa okuba obutuukirivu, n'ayitibwa mukwano gwa Katonda. Mulaba ng'omuntu aweebwa obutuukirivu lwa bikolwa, so si lwa kukkiriza kwokka. Era ne Lakabu omwenzi bw'atyo teyaweebwa butuukirivu lwa bikolwa, kubanga yasembeza ababaka n'abayisa mu kkubo eddala. Kubanga ng'omubiri awatali mwoyo
bwe guba nga gufudde era n'okukkiriza bwe kutyo awatali bikolwa nga kufudde. Faith okukkiriza without works okukkiriza okutaliiko bikolwa are just empty words of excitement. bigambo ebikalu obukalu ebikyamusa obukyamusa. The Bible says bayibuli egamba empty words of excitement. ebigambo ebikalu ebikukyamula obukyamuzi. Until when you show up what that Bible says, okutuusa lw'olaga n'oyolesa ekyo bayibuli kyegamba. a man of God omusajja wa katonda must have the Spirit of God. ateekwa okuba n'omwoyo wa katonda. When he speaks the word of God, bw'ayogera ekigambo kya katonda the Spirit of God gives that word a body. omwoyo wa katonda awa ekigambo ekyo omubiri. Because if that word has no body, kubanga ekigambo ekyo bwe kiba tekirina mubiri it will not cause any impact. tekijja kubaako kye kikolawo. Be healed. wonyezebwa. So God gives his word a body. kale nno katonda naawe ekigambo kye omubiri. You who wants to be healed, gwe ayagala okuwonyezebwa you begin now to feel that body olwo n'otandika okuwulira omubiri ogwo working upon you. nga gukukolako. If not that, awatali ekyo it will remain empty words. bijja kusigala bigambo bikalu. You never receive what you have said healing. tolifuna ekyo ky'ogambye okuwonyezebwa oba ekintu kyonna. Be blessed. weebwa omukisa. The Spirit of God will turn this blessing into a body. omwoyo wa katonda ajja kukyusa omukisa guno agufuula omubiri. Or will give this word of God a body oba ajja kuwa ekigambo kya katonda kino omubiri to work. okukola. It cannot just work without a body. tekisobola kumala gakola awatali mubiri. Okay, let me give you an example. kambawe ekyokulabirako. Let's say it's a man who is sick. katugambe nti ono ye musajja omulwadde Yeah? ddala. Be healed in Jesus' name. wonyezebwa mu linnya erya yesu. You feel that somebody is touching you. owulira omuntu akukwatako. You don't want to go, you go. toyagala kgenda naye n'ogenda. So that word is no longer empty kale word. ekigambo ekyo tekikyali kigambo kikalu oba kyereere. God has given it a body katonda akiwadde omubiri to act, okukola. be delivered. sumululwa. That word will never work ekigambo ekyo tekirikola until it has been given a body okutuuka nga kiweereddwa omubiri. and you feel that what put you on bondage, n'owulira nti ekyakuteeka ku kikoligo. somebody is removing it. n'owulira nga waliwo omuntu akijjako oba muguwa ng'olaba agusumulula. Watch Brother Ren. I've not touched him, simukutteeko but the Lord has given a body naye mukama katonda ekigambo kino akiwadde omubiri and it started acting ne kitandika okukola. that this man is no longer even seated. laba n'omusajja ono takyatudde ali ku ttaka. He felt that Awulidde somebody muli is touching him, nti waliwo omuntu amukutte removing the asimbulawo rope. asiguukululawo amusumulula omuguwa ogwo ogwamusiba. Rise up. yimuka. Okay, let
him tell us what he felt. kale omwami ono katubuulire kyawulidde. Praise God, church. Katonda waffe yeebazibwa ekkanisa. I'm called David. Mpitibwa David. I come from Ntebe Road. Nviridde Ntebe Road. When the man of God was preaching, Omusajja wa Katonda bw'abadde abuulira, I heard something touch my stomach mpulidde ekintu ekikwata olubuto lwange and I fell down. ne ngwa wansi. Who has touched you? Ani akukutteko? The Spirit of God. Omwoyo wa Katonda. Faith without works Okukkiriza okutaliiko bikolwa is like a word without a body. kibanga ekigambo ekitalina mubiri. You may speak the word of God. Oyinza okwogera ekigambo kya Katonda You read it from the Bible. n'okisoma okuva mu Bayibuli, But if you do not have the Spirit of God naye bw'oba tolina mwoyo wa Katonda to give that word a body, okuwa ekigambo eky'omubiri, it will never work. tekirikola. Man of God, I'm poor. Musajja wa Katonda ndi mwavu, I don't get money. sifuna ssente, I want to get money. njagala kufuna ssente. Watch, brethren. Abooluganda mulabe What happens when the word is given a body? ekibaawo ekigambo nga kiweereddwa omubiri By the Spirit of God. omwoyo wa Katonda. Watch how many are touched at Laba engeri a go. bangi bakwatibwako mu kaseera ke kamu. Hey! Faith without works, Okukkiriza okutaliiko bikolwa, empty, exciting message. bwe bubaka obukalu obucamula obukyamuza abantu. Holy men of God Abasajja ba Katonda abatukuvu spoke as they were moved baayogeranga nga batwalibwa by the Holy Spirit. omwoyo omutukuvu. 2 Peter Ebbaluwa ya Peetero ey'okubiri 1:20. essula esooka olunyiriri olwabiri. Knowing this first, that no prophecy of Scripture is of any private interpretation. For prophecy never came by the will of man, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. nga mumaze okutegeera kino nti buli kigambo ky'abannabbi ekyawandiikibwa tekitegeeza kukoma ku oyo yekka, kubanga sewali kigambo ky'abannabbi ekyali kireeteddwa mu kwagala kw'abantu, naye abantu baayogeranga ebyava eri Katonda nga bakwatiddwa omwoyo omutukuvu. So men wrote the Bible Kale nno abantu bawandiika Bayibuli being directed by the Holy Spirit. nga baluŋŋamizibwa omwoyo omutukuvu. Even these other books, N'ebitabo bino ebirala you may pick a book anywhere oyinza okulonda ekitabo awantu wonna and read it. n'okisoma, By the end of the day, bugenda okuziba you have become the book. ng'ofuuse ekitabo ekyo kyennyini. What you read from the book, Kye wasomye okuva mu kitabo you have started acting. ng'otandise okiteeka mu nkola. Because the man who wrote the book, Kubanga omusajja eyawandiika ekitabo ekyo you don't know what spirit he had behind. tomanyi that. mwoyo ki gwe yalina. And some people have been destroyed Era abantu abamu bazikiriziddwa by reading these. mu kusoma Funny ebitabo books. bino ebitategeerekeka. Don't just read any book. Tomala gasoma ekitabo kyonna ky'osanze. But faith shall be known by the works. Naye okukkiriza kulimanyibwa n'ebikolwa. Faith is known by the works. Okukkiriza kumanyibwa na bikolwa. I'm reading Revelation 14, Nsoma okubikkulirwa essula y'e14 verse 13. olunyiriri lw'e13. Then I heard a voice from heaven saying to me, Write, blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, said the Spirit, that they may rest from their labors and their works followed them. Ne mpulira eddoboozi eriva mu ggulu nga lyogera nti wandiika Oh, nti Jesus. baweereddwa omukisa Oh, Jesus. abafu abafiira mu Mukama waffe okutanula leero, weewaawo bw'ayogera omwoyo balyoke bawummule mu kutegana kwabwe
You will never take anything to heaven, tolitwala kintu kyonna mu ggulu but your works naye ebikolwa byo will go with you. bye birigenda naawe. All this, even the body you live it, bino byonna n'omubiri olibireka ku nsi but your works, naye ebikolwa byo you go with them. by'oligenda nabyo. There is another language, waliwo olulimi olulala but in another language, naye mu lulimi olulala ntuzayikora ibyaha. Who knows that? ani amanyi I want olulimi olwo? Rio Munyarwanda. Amanya nze Mujere Robert. Mujero Robert, Sajja Katonda agambye man of God has said, ntuuza yikoreye ibyaha. Gundi yeetisse ebibi. so and so has carried the sins upon his head. God bless you. Katonda akuwa omukisa ssebo. Office mpaye emitwalo 5. Office give me 500,000. Atandikira okugaggawala. He may start from there to prosper. Rise up. Yimuka ssebo. From this money, Okuva ku ssente zino each 100,000 is a trailer. buli mitwalo 10 turela. Clap for Jesus. Yesu mu ngalo. Thank you Jesus for this special blessing. Obaleese olw'omukisa guno ogw'enjawulo. Wama awo. From today, Okuva leero you're a rich man oli already. musajja mugagga wagaggawadde dda. Those are 5 trailers. Ezo loole 5, trailer 5. Now, what do you want? Ate Man kakati of God oyagala njagala. ki? Already ndi mugagga. Ndeetaaga kufuna passport. I need to get a passport, man of God. That is not an issue. Eyo si nsonga. Because Kubanga you dreamt that you were like in a tax park. waloota ng'olinga ali mu taxi park. Man of God kyogera oli mutuufu. Man of God, what you've said is true. Yes, What nali were you ndaba- doing there? Wali okola ki mu taxi park? Nali ndaba nga ndinga mu taxi park nga zitika abantu okuva mu kyazo bijja mu kibuga. Nenze nembuka bwe nti mu bbanga. Nga ndina akasawo ku mugongo. Ne ntumbira ne mu bire. Ne ntandika obalabira wansi bwe naye nga nziruka. Man Ate of God- bagamba ono omusambwa ye ng'ayitira mu bbanga. Man of God nesiga nga sikitegedde. Man of God, what you've said is very true. I saw myself in the taxi park. Passengers were entering the taxis to be transported from the villages to the city. But for me, I started flying in space while carrying my bag on my back. I saw myself flying above the clouds. I could see the rest of the people were far below me, and I was flying at a terrific speed. So people were wondering, is this one a ghost? Why is he flying in space? But man of God, I didn't understand the meaning of the dream. Mbadde n'okuyana n'okutwala muganda wange asigalawo era yajjako n'omusabira n'abaana ba muganda wange yafa nga njagala genda nawo omulundi gumu. Where? Obwavu ewaky'e Dubai. Obwavu bwonna buve mu Forget family. about all that Dubai, Ebyo byonna ebya whatever. Dubai byerabire. Right now, Kaakano the Lord has connected you to a Mukama. very rich Munyarwanda, amaze Amen. okuyunga ku munyarwanda omugagga. and they are going to call you. Era bagenda kuyita. Meaning that from transport, Ekitegeeza nti okuva mu bizinesi eno ey'ebyentambula you are going to get a lot of money ogenda kufuna sente nnyingi nnyo that will promote you. ezinaakukuza zikuteeke ku ddaala Sky will be eddala. your limit. Eggulu lye liba ekkomo lyo. That is why you saw the bag on your Y'ensonga back lwaki mu kiro tewalaba ng'oweesa akasawo and flying from Ng'obuuka. like a tax park. okuvanga mu takisi paaka ng'obuukira Transport waggulu. business. Entambula bizinesi ey'ebyentambula. From this, okuva mu kino you get a lot of money. ojja kufuna sente nnyingi nnyo. Sky will be your limit. Eggulu lye liba ekkomo lwo. Not going to Dubai. So si bino ebyokugenda e Dubai. What God has given you is transport Katonda business. kyakuwadde ye bizinesi ey'ebyentambula. Faith without work Okukkiriza okutaliiko bikolwa is completely dead. kufu. God loved us, Katonda yatwagala
But love without work naye okwagala okutaliiko bikolwa is completely dead. nakwo kufu. 3:16 of John. yokaana essula y'okusatu olunya olw'ekumi For God so loved the world, katonda bwe yayagala ensi eno he gave unto the world his only begotten n'awa Son. ensi omwana gwe yazaala omu yekka. He came, he suffered for you and me. yajja n'akubonaabonera gwe nange. He came yajja and shared n'agabana with us n'agabana naffe his love, okwagala kwe, his power, amaanyi ge, his knowledge. okumanya kwe. That is why he came and taught us y'ensonga lwaki yajja n'atusomesa about God the Father. ebikwatagana katonda kitaffe. He said, yagamba 3:16 of John, For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. kubanga katonda bwe yayagala ensi bw'ati n'okuwaayo n'awaayo omwana we eyazaalibwa omu yekka, buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo. listen, Kati muwulirize. 14:10 of John. yokaana essula y'ekumi n'ennyonyo olw'ekkumi. Do you not believe that I'm in the Father and the Father is in me? The words that I speak to you, I do not speak on my own authority, but the Father who dwells in me does the works. Tokkiriza nga nze ndi mu kitange ne kitange ali mu nze. Ebigambo bye mbagamba nze sibyogera ku bwange nzekka, ne kitange bw'abeera mu nze akola emirimu gye. 11. Believe me that I'm in the Father and the Father is in me, or else believe me for the sake of the works themselves. Munzikirize nga nze ndi mu kitange ne kitange mu nze, oba munzikirize olw'emirimu gyokka. I love you, I love you. nkwagala But nkwagala. without acting that love, naye bw'oba totadde kwagala okwo mu nkola nga tolina kyokozeewo okwolesa okwagala okwo, forget. weerabire. I don't know this man. ono omusajja simumanyi, His life is not the same again. obulamu bwe tebukyali kye kimu nate, His destiny is not the same again. entuuko ye ne gy'agenda kati I have shared with akyuse him kubanga nga banye what naye I got from God. kye nafuna okuva ewa katonda, The power of God, amaanyi ga katonda which I got from ge God, nafuna okuva ewa katonda I've shared with him. nga gabanye naye, The revelation of God, okubikkulirwa okwa katonda, the vision of God, okwolesebwa okwa katonda. I've told him this is what you dreamed. mugambye nti ssebo kino kye waloota, And I wasn't with him. ate saali naye. And this is the meaning. Gano amakulu g'ekirooto. It was for your destiny. Kino ekirooto wakifuna olw'entuuko yo oba obulamu bwo obw'omu maaso. From the transport business, okuva mu bizinensi ey'ebyentambula, you'll be promoted. bw'otyo bw'ogenda okukuzibwa, Very rich man. ofuuke omusajja omugagga, Sky will be your limit. eggulu yali ekkomo lyo. Truly, he saw himself ddala omusajja ono yeeraba mu kirooto from like a tax park, ng'ava mu takisi paaka, holding a bag, ng'akutte akasawo, flying to the sky. ng'abuuka mu bbanga. With this, no country will not na reach. kino teri ggwanga lyatalituukamu. I have shared with him. nga banye naye. Now he loves Kakande the more kaakano omusajja ono ate yeeyongedde okwagala kakande, because God has made Kakande share kubanga katonda The aleetedde love kakande of God with him. okugabana naye okwagala kwa katonda, Not just Kakande's love, so si kwagala kwa kakande kwokka, but God's love which Kakande got from God. naye okwagala kwa katonda kakande kwe yafuna okuva ewa He katonda has shared it with this man. akugabanya n'omusajja ono. This man is not the same Kati again. omusajja ono takyali kye kimu nate, And that is what brought him here, ate kyo kye kyamuleese wano, to get something from God. okubaako kyafuna okuva ewa But how katonda. can he get it without sharing from those who got it naye already? akifuna atya nga tasoose kugabana n'abo abaakifuna edda okuva ewa katonda, Who knows it well? abakimanyi obulungi, Who can interpret it? abasobola okukivuunula. I'm reading James 2, Nsoma Yakobo essula ey'okubiri verse 18. olunyiriro lw'ekumi But someone will say, you have faith and I have works. Show me your faith without your works,
and I will show you my faith by my works. naye omuntu alyogera nti gwe olina okukkiriza nange nina ebikolwa ndaga okukkiriza kwo awatali bikolwa byo nange olw'ebikolwa byange ndikulaga okukkiriza kwange. 19. You believe that there is one God. You do well. Even the demons believe and tremble. But do you want to know, O foolish man, that faith without works is dead? Okkiriza nga Katonda ali omu okola bulungi era ne basitaani bakkiriza ne bakankana naye oyagala okutegeera gwe omuntu ataliimu ng'okukkiriza awatali bikolwa tekuliiko kye kugasa. Nempulira eddoboozi. And I heard a voice nga lyogera okuva mu ggulu. speaking right from heaven. Bawereddwa omukisa. Blessed are those, Abafu. the dead, Abafiira mu Kristo. who die in Christ. Abafa nga bakolera mu Kristo. Those who die when they are working in Christ. Kubanga ebikolwa byabwe Because their works bigenda nabo. will go with them. Whatever we are doing now today, Buli kyonna kye tukola olwaleero we are being filmed. tukwatibwa by mu heaven. kamera, eggulu litukwata mu kamera batufiriminga. So, at the end times, Kati mu nnaku ez'enkomerero, or whatever we did will come. kati entambi nga ziggyibwayo ez'ebyo byonna bye twakola, Then you will be judged olwo olyoka olamulwe according to what you did. okusinziira ku ebyo bye wakola. What does it mean to be judged? Kitegeeza ki okulamulwa? Out of 100, you have got 80. Mu 100 oba ku 100 ofunyeeko 80, In this area, you've got 30. ate mu department eno ofunye 3. Now they add everything. Olwo ne bagatta byonna, Then they give you how much you have got. ne bakuwa makisi z'ofunye. In the schools now, Mu masomero kaakano they add. bagatta obubonero obw'enjawulo, Then they can give you the ne balyoka bakomekkereza ne makisi entuufu afunye ez'okukuwa. nnya, afunye bbiri, wano Ne yafuna emu, wano bakuwa, yafuna this one got 4, this one got this. emu. 1, 1, 1, 1, division 1. But they cannot add 0, 0, 0, 0, 0. Naye tebasobola kugatta 0 ne bagattako 0 ne bongerako 0. Where you didn't show the works, Gy'otaalaga oba gy'otaayolesa mirimu, it will be 0, 0, 0 plus 0, 0, era 0, makisi 0. zijja kubeera 0 ku 0. Then you'll be given another body Olwo olyoka oweebwa omubiri omulala according to your works. okusinziira ku mirimu gyo. You may say that God loves me. Oyinza okugamba nti Katonda anjagala. How does he love you? Akwagala atya? He gave you 2 eyes to see us. Yakuwa amaaso 2 osobole okutulaba. He gave you 2 legs to go where you want to go. Yakuwa amagulu 2 osobole okugenda gy'oyagala okugenda. Had he not given you 2 legs, Singa teyakuwa amagulu 2 gano, you would have said, God doesn't love me. wandigambye Katonda tanjagala, He loves others ayagala abalala, because he gave them, kubanga bo yabawa, he didn't give me. nze teyampa. So love Kale nno okwagala cannot be expressed tekusobola kwolesebwa without giving. awatali kuwaayo oba kugaba. Faith must be represented. Okukkiriza kuteekwa okukiikirirwa. Love must be represented. Okwagala kuteekwa okukiikirirwa. And you cannot practice that love Ate tosobola kuteeka kwagala okwo mu nkola without a representation. awatali kikiikirira kwagala okwo. That is why you see people in the church Y'ensonga lwaki olaba abantu mu kkanisa be healed. wonnyezebwa. He is healed, Awonyezeddwa but he remains poor. naye n'asigala nga mwavu. Why? Lwaki? God gave him that healing, Katonda yamuwa okuwonyezebwa okwo, but he never participated naye teyeenyigiramu in the faith mu kukkiriza, that mu works. kukkiriza okukola. So Kakande is here to share with you what he got from God. Kale nno Kakande ali wano kugabana naawe ebyo bye yafuna okuva ewa Katonda. Ali wano gabana nammwe bye yafuna okuva eri He's Katonda. here to share with you all that he received from God.
That is why you stand and say, yensonga lwaki oyimirira n'ogamba man of God, God bless you. musajja wa katonda katonda akuwa People omukisa will never bless you until when they share with you. abantu tebali kuwa mukisa okutuusa lwe bagabana naawe I'm healed. Man of God, God bless you. I'm Musajja healed. mponye katonda akuwa omukisa mponye Because the healing you got from kubanga God, okuwonyezebwa kwe wafuna okuva ewa the katonda power you got from God, amaanyi ge wafuna okuva ewa katonda you have shared it with Him. ogagabanye naye Now He's healed. kati awonyezeddwa He said, man of God, God bw'atyo bless you. n'agamba musajja wa katonda katonda akuwa omukisa The same way, mu ngeri y'emu in your empty words, mu bigambo bye ebyereere oba ebikalu you will never be blessed until when you have been represented. toliweebwa mukisa okutuuka ng'okiikiriddwa The blessing you are talking about must be represented. emikisa gy'oyogerako giteekwa okukiikirirwa So long as you just confess them kasita ogenda mu maaso ng'obyatula bwatuzi and you don't act them, n'otabiteeka mu nkola it will remain empty. bijja kusigala nga byereere It will remain dead. bijja kusigala nga bifu I pray always. nze bulijjo nsaba My God, God bless me. katonda wange mpa omukisa From what? ng'asinziira ku ki Why does God bless Kakande? lwaki katonda awa kakande omukisa Because what he got, kubanga bye yafuna he gives to others. agabirako abalala agabana nabo Those he knows, abo b'amanyi those he doesn't know, ne b'atamanyi he gives them. abawa People are seated over there. abantu batudde eri yonna They want to be healed baagala kuwonyezebwa because Kakande received the healing powers. kubanga kakande yafuna amaanyi agawonya That much he received, ekyo omuwendo ogwo oba obungi bwebyo bye yafuna he is sharing with others. agabana n'abalala People are ready now to bless him kakati abantu beetegefu okumuwa omukisa because kubanga he is ready to share with them. kubanga naye mwetegefu okugabana nabo You want God to work a lot in your life? oyagala katonda akole nnyo era akole bingi mu bulamu bwo Your love okwagala kwo towards God eri katonda must be represented by your works. kuteekwa okukiikirirwa n'ebikolwa byo Say, God sees my problem as a solution. gamba nti katonda alaba ekizibu kyange He ng'ekyokuddamu just wants me to understand Him. wabula ayagala bwagazi mmutegeere He knows the time, amanyi obudde obutuufu when, ddi and how. era n'engeri ki I love you, Jesus. kwagala nnyo yesu Thank you for coming. weebale nnyo olw'okujja Thank you for sharing weebale nnyo olw'okugabana your knowledge of Jesus okumanya kwo ayi yesu with me who doesn't know. nange And atamanyi whatever I need to know, buli kyonna kye neetaaga Lord okumanya Jesus, mukama wange yesu give me the grace mpa ekisa in my simple capacity mu busobozi bwange obwangu to know it. okukimanya And Abraham was called a friend of God era ibulayimu yayitibwa mukwano gwa katonda because he was presented kubanga yayanjulibwa and represented. n'akiikirirwa The love of God was presented before God okwagala kwa katonda kwayanjulwa mu maaso ga katonda by the son of Abraham, Isaac. ng'ayita mu mutabani wa ibulayimu isaaka That is where and how God looked at the love of Abraham to God. bw'atyo katonda bwe yatunulira okwagala kwa ibulayimu gy'ali When God gives you a leg, katonda bw'akuwa okugulu kwo you see his love towards olaba you. okwagala kwe gy'oli When he gives you money bw'akuwa ssente so that you can manage the situation, osobole okusobola embeera you see his love towards olaba your life. okwagala kwe eri obulamu bwo He will see your love through these things ajja kulaba okwagala kwo ng'ayita mu bintu bino as you see his love through his things. olaba okwagala kwe okuyita mu bintu bye Without his things, awatali bintu bye you'll never see his love. toliraba kwagala kwe Without your things, awatali bintu byo God will never see your love. katonda taliraba kwagala kwo Let's rise up tusituke for the grace of God. ku lw'ekisa kya katonda Say, oh Lord Jesus, gamba nti ayi mukama wange yesu I declare your mighty works nangirira emirimu gye egy'amaanyi into my bulamu life. bwange
Declare his mighty langirira work. nalangirira emirimu gye Let egy'amaanyi there be miracles in my life, kawabeewo ebyamagero mu bulamu bwange my business, mu bizinesi yange my career, mu mirimu gyange and whatever I na buli touch. kyonna kye nkwatako Let there be a miracle kawabeewo ekyamagero in all mu areas bitundu byonna I've embarked on. bye ntandiseeko Lord Jesus, mukamange yesu let there be a kawabeewo miracle. ekyamagero Prayer. saba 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 nga bw'olangirira Pray as you declare emirimu egy'amaanyi egya mukama waffe yesu kristo the great works of our Lord Jesus mu Christ bulamu bwo in your life, mu bizinesi zo in your ku businesses, masomero in your school, buli in kyonna ky'okola whatever you do. saba Pray. Right now, raise your hand, mu kaseera kano golola omukono gwo your right hand, omukono gwo ogwa ddyo like this. bw'oti Lord Jesus, gati mukamange yesu I command, ndagira I command, ndagira I command ndagira freedom eddembe upon my bulamu life. bwange lagira lagira freedom. lagira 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 emirembe Command freedom. lagira Command eddembe freedom. lagira eddembe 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 ku bulamu bwo Command freedom upon your life. saba Pray. Command freedom upon your life. lagira eddembe ku bulamu bwo Say, Lord gati Jesus, mukamange yesu any bondage ekikoliko kyonna in my mu life bulamu bwange towards my life eri obulamu bwange be broken. saba Prayer. saba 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 nga Everybody bw'olagira pray lagira ekikoliko kyonna as you command every bondage ekibadde mu bulamu bwo that has been on your life, kyolekedde obulamu bwo upon your life, be kikutulibwe broken. saba Pray. Any bondage ekikoliko kyonna in my mu life bulamu bwange by the name Jesus n'erinnya yesu be broken. Prayer. saba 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 Pray. Buli kikoliko kyonna whatever bondage mu bulamu in bwange my life nkimenya. I break it Prayer. musabe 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 Bondage of be sickness. broken Bondage of be sickness. broken Bondage of be sickness. broken Bondage of be asthma. broken Demonic be bondage. broken Be broken. be broken Be broken. saba Prayer. saba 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 Every saba demonic bondage in my buli life kikoliko ky'emizimu mu be bulamu broken. bwange Prayer. kutulibwa saba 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 ng'omenya Pray as you break. menya buli kikoliko kya Break sitaani every bondage of Satan. Bondage of be joblessness. broken Bondage of be homeless. broken Bondage of be curses. broken Be broken. be broken Prayer. saba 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 genda mu maaso ng'osaba Continue to pray ng'olagira buli kikoliko kyonna as you command every bondage ekibadde mu bulamu bwo that has been in your life kimenyebwe to be broken. kutulibwe Be broken. ekyabajjajjabo Bondage of sickness. broken Bondage of sickness. broken All kind of sickness. broken Asthma. broken Diabetes. broken Asthma. broken Diabetes. broken Skin problem. broken Allergy. broken Be broken. broken Prayer. saba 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 genda mu maaso ng'osaba Continue to pray. omenya buli kikoliko Break kyonna every bondage. ekikoliko ky'obwavu Every bondage of poverty. ekikoliko ky'obulwadde Every bondage of sickness. kiragire kikutulibwe Say, Lord Jesus, kati mukamange yesu any sickness, obulwadde bwonna any disease endwadde yonna in my mu life, bulamu I bwange command you. Sickness and disease. Out! Sickness and disease. Out! Asthma. Out! Allergy. Out! In your blood. Out! In your blood. Out! In your bone. Out! Say out. Behave. Mwongezebwe. Behave. Mwongezebwe. Behave. I Behave. receive. I Behave. receive. In Jesus' name. linnya lya yesu
Stand firm in yimirira Jesus' name. ng'onywedde mu linnya lya yesu Say, oh Lord Jesus, nga nti ayi mukama wange yesu any spirit omuzimu gwonna attacking my life, ogulumba obulamu bwange I command you nkulagira by the name Jesus. n'erinnya yesu Out! Spirit of witchcraft, out nightmare, out witchcraft, out I say, out! out lagira buli muzimu gwonna Command every spirit ogulumba obulamu bwo that is attacking your life. kulagire gufulume Command it to come out. evil attack Out. watch on the screens of your Mulaba ku television ntimbe zammwe, brethren, watch on the screens of your abaluganda mwe television. ku ntimbe zammwe Many are vomiting. bangi basesema These are the sicknesses that would have terminated their lives. endwadde zandikomeza obulamu bwabwe Many more continue to be delivered in different ways. bangi bagenda maaso okusumula mu ngeri As you ey'enjawulo can watch on the screens of your nga bwe mulaba television. ku ntimbe zammwe Say, Lord Jesus, kati mukama wange yesu I'm not a house of nze demons. siri nnyumba ya mizimu Any demon omuzimu gwonna in my mu bulamu life. bwange saba Everybody pray. lagira buli muzimu gwonna Command every demon bulamu bwo in your life. gufulume buli Come muzimu out. gwonna Every demon ogwayingira mu bulamu that bwo entered your life. gufulume Command obulamu it to bwo come out of your life. gwonna we gwakwese Wherever it is hiding. gulagire guveeyo out Say, Lord Jesus, kati mukama wange yesu I'm a temple of the living God. nze ndi yeekalo ya katonda omulamu Any demon omuzimu gwonna in any part of my body, mu buli kitundu kyonna eky'omubiri I gwange command you. musabe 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 saba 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 Everybody pray. gira gufulume Command it to come Be out. delivered. musumululwe Yeah. wonyezebwe Delivered. musumululwe In Jesus' holy name. linnya tukuvu erya yesu Say, oh Lord Jesus, nga nti ayi mukama wange yesu I want money. nze njagala sente Prayer. saba Tell him. saba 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 sente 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 Pray sente for money, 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 gamba money. Prayer. yesu Ask sente him. sente musabe sente Ask for Ask money. him. musabe sente Jesus said, whatever we ask yesu yatuka kyonna kye in tunaamusabanga his name, mu linnya lye he'll do it. ekyo kyanaakolanga Now I want money, Jesus. yesu kati njagala sente Prayer. saba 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 Give me saba money yesu mpa sente so that I can manage nsobole okusobola the situation. embeera eno giyinza Prayer. saba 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 Pray. saba sente Ask for money. sente za fiizi z'abaana bo Money for the school fees of your sente children. za kapito Money for capital. sente za bizinensi Money for your business. sente z'ebyendyayo Money for your feeding. sente z'ebyensulayo Money for your sente accommodation. za visa zo Money for your visas. sente mu byentambulayo Money in your journey. In Jesus' mighty name. linnya ly'amannya lya yesu Your right hand. gola omukono gwo gwa ddyo waggulu Blessing upon your life. emikisa ku bulamu Say, oh bwo Lord nga Jesus, nti ayi mukama wange yesu it is all blessing upon my gyonna life. mikisa myerere ku bulamu Prosperity bwange upon my life. kulaakulana mu bulamu bwange Whatever I will na buli touch, kyonna kye nnakwatangako declare blessing langirira emikisa on all langirira whatever emikisa you are going to byonna touch. by'ogenda okukwatako Before you touch it, nga tonnaba nabbikwatako declare God's blessing. langira emikisa gya katonda God bless you upon my land. Mikisa gya Katonda God ku bless ttaka you upon lyange, my mikisa house. gya Kat- God bless you upon my family. emikisa gya katonda ku famire yange Prayer. saba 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 nga bw'olangirira Pray as you declare. langirira buli kika kya mukisa Declare every type of blessing mu bizinesi in yo your business. Kuma- In Makango. Jesus' mighty name. linnya lya yesu ery'amaanyi Say, I am blessed. gamba nti nze n'omukisa And I know. era nkimanyi And I know. era mmanyi Jesus nti yesu has commanded a blessing alagidde omukisa upon my ku life. bulamu bwange He cannot reverse it. tayinza kugujjulula Give God glory. katonda muwe ekitiibwa Give God glory. katonda muwe ekitiibwa Give God glory. katonda muwe ekitiibwa Thank Him mwebaze for whatever He has done for your life ebyo byonna ebyakoledde obulamu bwo and what He's about to do. n'ebyo by'anaatera okukola